Hatari Yesu na batari kwija. Hatari Yesu na batari kwija. Hatari tambina. Kuresa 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 batari kwija. Kuresa batari kwija. Kuresa batari kwija. Amina. Siwawulidde ngambye nti amina. Mbadde mbuuza mu nsumba kale nti mbuulire lulimi ki? Wangi? Luganda. Oli bana Uganda. Siri muna Uganda. Nze ndi mu Amerika. Naye aba mu Amerika. Ndi Amerika. Amina. Kitiibwa kigire Mukama. Olunaku lwaleero lw'abakyala. Happy Mother's Day, mothers. Abakyala tebaliiwo. Happy Mother's Day. Tubadde twogera ku bintu ebikwatagana ku bakyala nebitukola bulungi. It was quite awesome. Amen. Mpuliranga nange yongedde okwogerako ku bakyala. Abakyala muli ready? Genda kuba neyongera okwogerako ku bakyala. Kansabe tubikoleko mu Bayibuli zaffe mu kitabo eky'olubereberye essuula eya 29. We going to read. Tujja kusoma nga tutandika lunywa lwa 3. Sinanfuge Bayibuli Oluganda gye mba nisoma wano.
olubereberye 29 ngenda kusoma emiriri 2 ngenda kusoma olwasatu then nsome olwasatu mu olumu mu bayibuli zino ezo zibalongoosa mu ngeri gye baziwandiika olunyiriri olwasatu lusembayo mu paragraph ate olunyiriri olwasatu mu olumu ne lutandika paragraph. Amen. Ngenda zisoma bwentyo si lwakubanga simanyi theology bulungi naye Katonda bw'ati waŋŋambye kati mpulirizaani theology n'olwa Katonda kubanga ennyiriri zino ziba zitukolera nnyo. Essuula ya 29 essuula 29 ngenda kusoma olunyiriri olwasatu ngenda kusoma n'olwasatu mu olumu. Waliwo alina Babiri Oluganda? Okay. Singa mbadde n'ey'Oluganda gye mba nsoma kubanga mugambye be bambuulira yina eri wano kumpi mpaako nze nsoma anti kati mukutu waliwo banafe abatuwuliriza esaagala ku olubereberye ekitabo ky'olubereberye essuula 29 bino togenda byerabira agambako nti amiina. Olunyiriri olwasatu n'olwasatu mu olumu. Olwasatu lugamba nti era n'ayingira n'eri Laakeeri era n'ayagala Laakeeri okusinga Leeya n'amuweerereza nate emyaka 7 emirala. Olwasatu mu olumu lugamba Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa n'asumulula olubuto lwe naye Laakeeri yali mugumba. Kati Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa. Kansomeko mu Luzungu nalwo kubanga ate baluvunudde mu ngeri ndala olwasatu mu olumu. Olwasatu lugamba and he went in also unto Rachel and he loved Rachel. He loved also Rachel more than Leah and served with him yet 7 other years. And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. Gati bw'owulira ekigambo ekyo nga bakisomye ekigambo linga akyogedde mu Luzungu laga when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. Ate olinavunula n'agamba nti agambye atya njagala kusoma enzivunula eyo naga nti Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa n'asumulula olubuto lwe. Gamba kiringa it is like ekiwandiikibwa ekiri ku condition. Amen. Wekisoma mu Luzungu kitegerekeka olaba nga kiri ku condition. Waliwo Mukama kyagenda okukola naye ng'akikolera ku condition, ku kakwakulizo. Amen. Kati bano bakivunula nga bakifulatinga naye nga wali kyali ku condition. Oba otunulira enzivunula oteeka okusooka okumanya context n'olyoka ovunulira mu context. Amen. Kati bano bavunula nga balinga abavunula ekintu nga tebakitegedde. Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa n'asumulula olubuto lwe. Kiri Mukama bwe yalaba. Amen. And when the Lord saw that Leah was hated, awo Mukama bwe yalaba nga Leeya akyayiddwa, he opened her womb. Kati kiri nti kyenjawulo kulaga kikino kiri nti olw'okubanga yalaba nti akyayiddwa n'alyoka asumulula olubuto lwe. Amen. Aggula olubuto nga kiri ku condition ya kukyayibwa. Singa teyakyayibwa teyandigudde. Ge magulu gaakyo wali lwamukitegedde yakitegeera nga tugenda maaso.
ngenda kwogera ku kigambo ekigamba the choice of God. The choice of God. Munyambeko okukivunula mu Luganda. Namwe muli basoma? The choice of God. Katonda gwe yalonda, omuntu wa Katonda yakulonze. Amen. Eyalondebwa Katonda oba omulonde wa Katonda. Chosen of God. Oba the choice of God. Nga Katonda ye yakulonda. Kubanga mbana ababiri abawala bana ababiri bengenda okwogerako. Amen. Ngenda kwogera ku Leya. Mbwana tusomye ngenda kwogera ku gwe bayita Leya. Kati Leya Katonda gwe yalonda, Rakeri Yakobo gwe yalonda. Amen. Kati Leya ono gwe ngenda okwogerako olwaleero. Katusabe Katonda w'ekisa twagala okwebaza olw'ekigambo kino. Nsaba mu ddakiika zino ezisigadde nkozesanga ekibya okuyita mu kigambo kino obeereko n'omuntu gw'osisinkana mu ngeri enjawulo. Bano bonna abazze n'abagenda otwegattako basobole okuweebwa omukisa okuyita mu njiri eno. Mu Kristo Yesu tusabye. Amiina. Ngenda kuba njogera ku choice. Mbadde nkyogerako gye tubadde emisana ne ngamba abantu nti si kyo kino kyabadde mbuulirako naye njogereko ku bintu ebifaananyiriza bwe bityo. Ne ngamba abantu nti Katonda waffe alonda kubanga obulamu bukulembeddwa oba obulamu bwa leero buli centered, the life of today is centered on choices. Amen. Kyolonda kyogenda nakyo. Era abantu tulina twaweebwa obuyinza obw'okulonda. Ng'osalawo n'ogakanonde kino ndeke kino. Bw'oyogera ku kulonda kiba kitegeeza oweebwa amaanyi okwawula kiki kyoyagala nekyotoyagala. Amen. Kati mu maanyi gano ag'okwawula olaba nti abantu abasinga obungi olw'okuba baweebwa oba twaweebwa amaanyi gano ag'okwawula ne tulonda, abamu balowooza nti olw'okuba tugalina naffe tulonda nga Katonda bw'alonda oba tetusalawo Katonda nakyo bwe kityo bw'asalawo. Buli lw'otunuulira abantu bonna abasalawo olwaleero okulonda bye balonda balowooza ne baba tebalonze kubanga kye balonze Katonda kyalonze si kyekyo kye balonze, balowooza nti kye balonze oba kyalonze tekigenda kukola olw'okubanga si kyekyo kye balonze bo ng'abantu. Ne tusigala nga tuli mu bulamu obulabika ng'obutategeerekeka kubanga tulowooza nti bwe tuba tusazeewo okulonda ne Katonda waatu bw'aba alonda. So bw'aba talonze kye tubadde tulowooza n'olw'ensonga eyo si kituufu kubanga ffe bwe tutyo si bwe twandironze. Kale lubeera centered ku okubeera nga tuli awo tulowooza nti bwe kityo bwe kyandibadde naye olw'okubanga tekibadde nga bwe tubadde tulowooza so tekyandibadde bwe kityo. Bino byogera nga mbijja kubawala bano ababiri bengenda okwogerako Rakeri ku lunaku luno olw'abakyala. Amen. Tulinayo Rakeri ne tubeerayo ne Leya mu nnyumba ya Labani. Mpuliriza bulungi ogende wamu nange. Amen. Katonda asindikayo omusajja gwe bayita Yakobo nga anoonya ani anaagenda mu maaso n'olulyo luno Katonda lw'atandise ne Ibulayimu. Jjukira mu lusuku Adeni Katonda ayogera n'omukyala n'amugamba nti ensigo egenda okuva mu ggwe yegenda okubetenta Setaani omutwe. Amen. N'atandika kwolwo ng'aluka lineage oba olulyo olw'abantu abagenda okuzaala ensigo eyo. Yensobola ki bw'oba omusomi wa Bayibuli olaba nti gundi n'aleeta Seethi n'azaala gundi n'azaala nga Katonda alonda buli mu kika abantu bonna gw'aba alonze azaala abaana nga 20 n'aggyamu omu. Abawandiisi ba Bayibuli bwe batyo batulaga olulyo n'aggyamu omu. Oyo omu ne bawasa abakazi 8 Mukama abamukolektinze n'omu kwabo 8 nga mu oyo omu waliwo omwana gwe bagenda okuzaala.
n'omwana gwagenda okuzaala ne wakola fujjo lye lyonna kuba baali ba mubiri fujjo lyonna naye nga Mukama ateeka omukonekitinga n'omukyalo omu ne bazaala omuntu omu oba bazadde 10 n'ajjamu omu. Amiina. Kati olulyo ne lweyongera then n'atuukira ddala kwono Ibulayimu. Kati walonda Ibulayimu naye seba akoze fujjo awuliriza mukyala we azadde okuyita mu muzaana bafunyeyo ekivubuka kye bayita Isimayiri beba nabatutawaanya buli lunaku. Amen. Katonda agambye oyo omuganye musaalwa mwogenda okufuna oyo gwenjagala ng'aluka Isaka. Bw'amala okufuna Isaka naye afunye omukyala azadde abaana abalongo. Katonda Isaka alowooza nti gwe badde njogerako eri alowooza nti ku baana abalongo ababiri ono omukulu yateeka okugenda kubanga obulombolombo bugamba nti omukulu ye musika. Ne yeerabira nti singa Katonda yali alonda mukulu abeere musika ne Isaka teyandibadde musika wa Ibulayimu. Isimayiri ye yandisise. Kati wano tulaba nti Isaka naye alonze mukulu gwe bayita Esawu. Katonda agambye nedda omukulu anaaweerezanga omuto. Ekyo yakyogera ne mama kye badde njogerako eri gye tubadde. Kati amaze okulonda Yakobo gwe muyita omubbi. Yakobo tabbangako, tosobola kubba kikyo. Katonda kyayogedde nti kikyo tosobola kukibba. Amen. Kati Yakobo amaze okulondebwa Katonda. Kati Yakobo naye Mukama ayagala amugatte abeereko naye gwazaala agenda okuluka olulyo luno lugende mu maaso. Mpuliriza bulungi wano. Kati Yakobo naye olw'okuba alondeddwa ye naye atambula. Katonda ali mu kuluka lulyo atambula. Kati Mukama amugye mu nsi ey'e Kanani agenda Padani Aram oba Padani Aram gy'ateeka okufuna gw'awasa. Kati bw'abanduka ogenda Padani Aram asangayo abawala babiri mu nnyumba ya kojja. Yakobo nga Yakobo ye n'alonda oli omuwala gwe bayita Laakeri. Banga yamutunuulira bw'ati nga mulungi nnyo. N'agamba ono ngenda mukolerera emyaka 7. Taata w'omuwala si yamugamba nkolerera emyaka 7. Ye kennyini yalabanga obuzito bw'omwana ono n'obulungi bwe ajja oba agendamu baajyamu emyaka gye 7. N'asalawo okukolera taata we emyaka 7 amuwa omuwala ono. Kati bwe yeewaayo okukola emyaka 7 bwe yamala okugikola taata we n'ayingizaawo omulala. Kubanga ebya Mukama nakugambye bya choice, gambako nti choice. Kati n'ayingizaawo omulala ate bw'agenda okulaba ng'ono gwe bayingizaawo ate si gwayagadde ate ne bamugamba bala naye ennaku 7 ate tukuwa oli naye ate omukolera emyaka 7. Okiraba? Kati taata we n'aluka ekintu bwe kityo. Kikino kyendiza okwogerako. Katonda waffe bw'alonda omuntu abeerako n'engeri gy'akonekitingamu omuntu oyo ku lw'obulokozi bw'aba alabye mu maaso buteekwa okubeerawo mu nsi. Naye ensi nga bwe tutambula ffe ng'abantu okusinziira ku bwongo bwaffe nga bwe tuli tubeerako n'engeri gye tulowoozaamu. Amiina. Katonda ng'ayagala nnyo okulonda abalabika ng'abatali abo be tulonze. Nakola endagaano ye n'abo abalabika ng'abatalondeddwa n'abantu asobole okunyweza kyayagala okunyweza eri abantu bateekeddwa okubeerako nekyakola mu bulamu bwabwe. Njagala otegere nti buli mulembe Katonda alonda omuntu. Kigamba kulinaanya ekyo nga abalabirizi bayingirawo. Amen. Buli mulembe Katonda akola atya? Alonda omuntu. Era oyo omuntu Katonda gw'alonda, Katonda gw'ayitamu abeereko nekyakonekitinga mu maaso. Nali neebuuza olumu ne ngamba lwaki Katonda teyatuleeta ffe kuzaalibwa mu biseera bya Eriya oba bya Musa? Amen. Mu biseera bya Eriya oba ebya Musa si we twazaalirwa. Katonda ffe atuleeta mu biseera bino eby'oluvannyuma. Mu biseera ebyaki? Eby'oluvannyuma we tuzaalirwa. Nsaba ompa amagezi go gonna n'ebirowoozo byo byonna. Amen. Atuleeta tuzaalibwe mu biseera eby'oluvannyuma. Nali neebuuza lwaki?
naye wekibalirira okuyita mu bayibuli ogenda kulaba nti Katonda yali amaze okukiruka ng'amanyi nti gwe okubeerawo olwaleero oteekwa kuzaalibwa oluvannyuma lw'abo bonna abaakuzaala. N'akimanya nti ensigo yo oba gwe okubeerawo okwo ku nsi kugenda konekitinga obulokozi bw'ekika ky'ewomwe. Ng'akiruka atandikira ku bali abaakuzaalira ddala. Katyogere kino nasaba omukyalo omwe Nairobi nampa story. Mukyala mukulukulu yali nga mu kika kyewaabwe Bakikuyu bano abalina ssente ate mulembe gwa Moi abantu baali bafanga bulaba nga nkoko. Teri afaayo nga omuntu ofa mu Afrika mulimanyi omuntu afa naye nga teri agoberera. Nga ofanga nkoko ya muliraano yafudde teri agenda kubuuza lwaki wagise. Bewa abantu baali bafa. Kati bano baali Bakikuyu nga bagagga nnyo. Naye nga mu bo teri n'omu eyali asomye n'abeera ow'amaanyi. Teri n'omu. Olw'okuba balina ssente abaana bonna bakoma mu kyakutaano kyakuna ne bayingira mu bizinesi za tata waabwe. Kati ono muwala yali myaka 10 yali under age. Myaka oba 10 n'emeka 15 17. Sikyamujjukira tombuulirizaako nga tumaze saabisi. Noga nti tuteeka okwata eyemuwa olubuto. Amen. Kati n'akomawo waka ng'ali olubuto. Ne bamugamba oteeka otubuulira ani ali responsible for this. N'agaana omwogera. N'agaana nange simumanyi. Kuba yakimanya n'amala awaayo erinnya ly'akano akavubuka akamuwa olubuto bagenda kumenya we bali. N'agaana okwogera ne bakuba emigo n'agaana okwogera. Ne bamutwala mu ddwaliro baggyemu olubuto olwo. Ne bamuwa eddagala ery'okunywa emirundi 3. Akavubuka ne kagaanira mu lubuto. Ne bamuwa omulundi ogusooka tebyakola. Ne wayitawo simanyi oba wiiki mmeka oba myezi ne bamuwa era ne bitakola. Ne bamuzaayo nate omulundi ogwoso ne bamuwa kagaayi ne kagaanira mu lubuto. Ganze sivaamu. Kati bwe kagaanira mu lubuto ne kazaalibwa lwa mpaka. Kati omwana ono bw'azaalibwa we yali ayogerera nange ng'ali mu mwaka gwe gwa 3 oyo omwana mu university. Amina. Yagaanira mu lubuto n'atavaamu. Naye nga bw'omutuulira ne mu kifaananyi ali very brown olabira ddala ali intelligent. Omukyala yaŋŋamba nti ye yali omukulembeze wa Scripture Union. Abaana bano akulembera ye musumba w'abaana ba university ku university nga ye musumba waabwe mulokole nnyo ate nga w'amaanyi nnyo ate nga mugezi nnyo. Pastor Raymond nga bagezezaako okumugyamu emirundi 3 n'agaaniramu. Lwaki? Katonda yali amaze okulonda omuntu ono nga wakigendererwa. Kati bonna n'abaali bagala okumugyamu nga bamwenyumiririzaamu yakyasinza okusoma mu kika kyonna era nga bwe batunuulidde nga ye star mu basomi. Gambako nti amiina. Kati waliwo abantu nga Katonda yabalonda ne oyagala otya Mukama bw'aba amaze okulonda omuntu aba amaze. Era buli kyakola agenda n'akukonekitinga nga waliwo omuntu gw'oteekeddwa okonekitinga naye ekyo Katonda kye yateekateeka mu bulamu bwo kiryoke kiveeyo. Akuteeka mu destiny nga waliwo omuntu gw'oteekeddwa okusisinkana. Nze obulamu bwaffe ng'abalongo tusisinkanye nnyo abakyala ab'amaanyi aba Katonda. Obulamu bwaffe osanga omukyala bwoti olina akulaba bulabi mbadde mpa obujulizi ng'amaliriza erinnya mbadde twasingana omukyala nga tuva ku nnimiro kulima tulya bikajjo empale zaffe tuzisise empaka waggulu tujjudde ebisoto tulya kigajjo nga kyekyemisana. Omukyala omuna n'agamba tuyingireko wano nga tetumumanyi naye twamusanga mu nnyumba ya brother omu tukyamyewo kunywa ku mazzi n'agamba tuyingire wano nga kumbe yazze kuva Kampala ffe tulina Wanyago. N'agamba tuyingire wano ne tuyingira n'agamba baani abagenda okukozinga revival yonna gye bagenda okuggyako mmwe. Mukama antumye gye muli. N'aggyayo ecupa y'amafuta mu nsawo ye n'atufukako amafuta akafo ne kakankana. Naye nga bafukako amafuta bagamba bagende mu nsi yonna n'oluzungu tetulumanyi, Oluganda tetulumanyi, olusoga lwaffe lwe twogera lwokka, n'Oluswayiri tetumanyi. Ne twebuuza olusoga lwaffe tunaagenda tutya mu mawanga. Kumbe Katonda yali amaze okudesigninga destiny.
gamba konti amina. Katonda ffe buli lwa design ng'obulamu ng'amaze okulonda naye nga kulira mugambe ye gwe Katonda gwe yalonda ng'amaze okuteekateeka. Kati ono Yakobo ali wakati mu destiny, ali wakati mu ki. Taata we Katonda yamulonda dda, jjajjaawe Katonda yamulonda dda, Yakobo naye Katonda amaze omulonda. Kati amutadde ku lugendo, adduka agenda mu nnyumba ya kojja. Nga Mukama akimanyi mu nnyumba ya kojja waliyo omuwala gwe nteekeddwa okonekitinga ne Yakobo, kubanga ndi mukuluka Yesu asobole okuzaalibwa. Ndi mukuluka olulyo olwa Yesu okuzaalibwa. Kati kye ngenda okukola, ono sigenda mukkiriza kuwasa bakazi ba wano ne maama we yakimugamba saagala awase bakanani wano. Addeyo gye twava n'adduka misinde okudda eri nga Katonda akosezza obulabe bwe yateekawo wakati we n'abaki ne muganda we omulongo. Ye Yakobo amanyi nziruka ngenda lwakuba omulongo ayagala kunzita. Naye nga Katonda emabega w'ekyo ataddewo ekigendererwa plan ya kumusisinkana mu kkubo. Mubisaka akuliranya ate gwe Uganda wavaayo otya? Katonda ng'ala kutwala gy'ayagala ogende, ateekawo ekintu kyonna osobole okudduka. Ateekawo ekintu kyonna. Abamu ku mmwe yateekawo mabanja. Agenda kunzira wa America olwatuuka eno Mukama n'akyusa ebintu n'aleeta birala. N'ogasasula ate oganye okuddayo. N'ogasasula naye kinewunyisa olwama n'ogasasula tewaddayo. Mukama yakulukira ku ekyo. Bulizako akuliranye gwe yakuluka atya. Nali nchogerako oluwala nali walungi nali nepa abantu lwaki Katonda engeri Katonda gy'alukamu ebintu. Dawudi amulukira ku migaati, twalira baganda b'emigaati mu lutalo. Kumbe Katonda amaze okuteekawo enteekateeka ye agenda kutta Goliathi gw'olwo. Naye yamulukira ku migaati. Yatwala migaati, banaye migaati agenda okutuuka eri kigayi nga kigolokoka muleeta omuntu. Dawudi n'agamba ono omutta olwaleero. Eriyabu n'amugamba obubusi wabulekedde ani ku ttale. Dawudi n'agamba olowooza tewali nsonga lwaki ndi wano. Amen. Nze naleese migaati naye olutuuse eno nkitegedde Mukama yankwatidde ku migaati naye nga kino kye yeetaaga. Yusufu yagenda kukola buddu. Naye nga gye bamutunza akole obuddu, Katonda amutwala amufuule prime minister. Kama kote amin. Sawulo yali anoonya ndogoyi. Na aba yakanoonyeza endogoyi ennaku 3 alinnya ensozi 4 aweddemu amaanyi ayagala kuddayo. Atuuka eri omusajja Katonda gwe yogedde naye ekiro ekyayise. Samwiri enkya nga kampegano nkuleetera omuntu. Ndogoyi mwalo weko ndogoyi bana endogoyi mwazira beko ndogoyi kana endogoyi anoonya endogoyi wuuno. Samwiri amugamba endogoyi z'oyogerako zaatuuse dda n'ewammwe jangu nange mu kifo ekya waggulu. Amulinyisa waggulu amufukako mafuta. Waliwo omulala agenda okubeera kabaka wa Isirayiri asooka okujjako gwe amufukako mafuta. Nze nga ekyandeese si mafuta. Ate gwe ekyakuleeta kiki Amerika? Nze ekikuteekako kitegeera olwaleero nti ekyakuleeta si kyekyakuleesa. Oba Oluganda bulutegeere. Ekyakuleeta mu Amerika si kyekyakola ki? Si kyekyakuleesa. Olwamala okutuuka eno noonya ekyakuleesa va ku kyakuleeta. Katonda abatwalira ku njala e Misiri naye nga enjala gy'abatwalirako olwatuuka mu kkubo omusajja abuuza lwaki tugenda. Mukama agamba totya kuserengeta Misiri kubanga ngenda kufuulira eyo eggwanga eddene. Eyagenze ng'anoonya mmere Mukama alina entegeka yakumufuula ggwanga ddene. Mpuliriza. Gambako nti amiina. Kati ono yadduka misinde. Lwaki adduka agenda kuba muganda wayagala kumutta. Mukama ako ke kakodyo kakwakulizo kamukwatiddeko. Olumala okutuuka eri Katonda ng'amaze okuteekateeka Yakobo ateeka okusisinkana Leya. Ateeka okusisinkana Leya. Amuluka asisinkane ne Leya. Kati ye bw'atuukayo sebo naye n'akola choice ye. Kakanjikeko ku bawala bano ababiri njoke ntandika okubuulira kubanga bano ababiri abawala baali bakiikirira ntunulira buli muntu. Baali bakiikirira endagaano bbiri. Leya yali akiikirira endagaano ey'omwoyo mu nnyumba ya Labani.
Lakeri yali akiikirira endagaano ey'omubiri. Amina. Lakeri yali nga bw'omutunuulira bw'oti mu mubiri alabika bulungi nnyo, figa 8, amaaso galinga simanyi gaki, abamanyi abalungi babayita batyali gandira mbira, figa nga bw'omutunuulira bw'oti Lakeri nga yakukubirawo ne brother Kalenza agamanyi oyo tukamuyiriza olwaliro ate kokubandoza agamanyi gamamoti amin gakubirawo nga mulungi nga ne Bayibuli omuwandiisi ajulira n'agamba yali mulungi. Amen. Kati ono omulungi yali akiikirira endagaano ya mubiri, kubanga mu mubiri bw'omutunulira omwagala omulabira ddala nga waali. Yesu lwaki ne bw'azaala omwana azaala Yusufu, ajjawo mulokozi wa njala ey'omubiri ye Lakeri. Ye bimuvaamu avaamu omulokozi ow'omubiri, enjala eno ey'omubiri, abasitula eby'omubiri, kwegamba abantu bonna abalina that physical famine, ye mulokozi mu ekyo, kubanga amaaso ge n'engeri gy'alabikamu mu mubiri mulungi nnyo. Kati Leeya bw'omutunulira mu ngeri y'omubiri tojja mwagala. Leeya ye wa mwoyo. Yesobola kino mu mubiri bw'omutunulira bw'oti n'amaaso ge bw'aba anaayogera gye muli asooka kuyimirira bw'ati n'alyoka agira bw'ati. Bagayita bya amaaso ago Leeya ge yalina gandali. Amen. Bw'omuyita okubuuza ku bantu ayimirira n'atunula eno amaaso ge ne gakola gatya nagala Mukama yeebazibwe nnyo. Nga mu mubiri ayinza n'okuswaza okumwanjula amaaso g'abantu mu mubiri omulabire ddala nga naye ng'ate tomuwona mu mwoyo, kubanga ensigo gy'asitula ye mwana we owokuna bamuyita Yuda. Yazaala asooka baali bamuyita ani? Rubeni owokubiri, Simiyoni owokusatu, Levi owokuna, musome Bayibuli owokuna bamuyita Yuda. Kati bw'ofuna Leeya kitegeeza mu Leeya mwe tufunira empologoma y'ekika kya Yuda. Obengalo muzikubira wasimanyira yake kamuzikubira. Kati tosobola kufuna Yesu nga tofunye Leeya. Yesu lwaki munda mu Leeya omwana ono owokuna owa Leeya yatuleetera Yesu okuzaalibwa. Kati Katonda aluka Yakobo ayingire mu nyumba ya Labani nga amanyi amukonekitinga na Leeya. Kati ye bw'atuuka mu nyumba ya Labani yakonekitinga Lakeri. Tomuwulira ebya Leeya si byaliko, yaliko Lakeri. Era Lakeri asazeewo okumukolerera emyaka 7. Mukama natunda mugulu naga weerabidde bwe nakusanga eruuzi wali nakugamba gy'ogenda nze nkutwala era sigenda kuleka okutuusa nga nkukomezaawo era byonna byenjogedde nga bituukiridde. Kati omusajja Katonda gw'atwala bw'atuuse mu nnyumba ayagala kuwasa tabuuziza Katonda, ye agenze ng'amaaso ge bagakola gatya. Okimanyi nti olwaleero waliwo abantu abakuyise nako nga tebaagala kumanya kubanga olw'endabika gye bakulabyemu. Abantu balina engeri gye balabamu abantu. Oyo ali bwati ne bateeka mu grade ne basuula wali, oyo bwati bwali ne bateeka mu grade yaabwe ne basuula wali, oyo bwati oyo tubapimya tuti ne bateeka mu bipimo byabwe ne basuula wali. Nga bapimye ng'abo bawulira ne basuula. Naye mpuliriza, Katonda waffe amanyi okubaluka. Ngambye Katonda alina engeri gy'abalukamu. Kati ono atuuse n'akajanja ke Mukama n'agamba kale kola. Natizza bakutwala wali kanjogereko kino. Waliwo abantu abatalabika bulungi mu maaso g'ensi, naye nga mu maaso g'eggulu balinako bye basitula Katonda bye yateeka bulungi. Oyinza okubeera wano ng'ekikutawaanya ze reports abantu ze boogera naawe ebikukwatako engeri gy'olabikamu, engeri bw'oyambala tonywa, bw'okuba lipstick obeera nga bakubya akati era biki. Naawe n'obeera wali ng'omala eddakiika zoba essaawa 2, 3, 4, 5 mu ndabirwamu
wana Amerika temumanyi kwekolako nnyo mujje Uganda tubayigirize namakonti amina oli natekako lipstick natekako nose stick natekako eye stick natekako ear stick stick zonna nazimalira ku mubiri wale nagamba ezo sezimaze nakwata pencil natekako eye pencil natekako lip pencil natekako neck pencil pencil zonna nakola pencil naziza wali nakwata obuwigi nakakyusa nabikako erisa erimu nakola agenda okuvaayo wat ng'asuubira buli muntu yenna agenda agamba nti bannange onyinye agenda okutambula nga teri n'omu agambako nti owombi nanyiga nagamba obuseera byange byonna byenamaze mudabirwamu nga bitebizadde bibalaga n'otambula olunaku lwonna nga byowuliiza bwenna kubanga abantu bakutegedde naye ebiseera byewalimaze byonna byabadde malabise lwaki kubanga reports ze bamugambye agezaako okulaba nti azikuba naye zikyamulemesa agezaako okulaba nti adiiringa na kino kye bamugamba nti obulamu bwo olabika bwoti abamu nawana Amerika bagenze bebayita simanyi plastic biki surgery ne bakyesekyusa obutamatama ne babikyusa ne bateekamu lwaki babagambye olireeya yabagambye gw'amaaso galiwe gati bw'otambula oliwo oti bw'olabika bwoti bakutadde mu levozi zaabwe naye njagala ojjukira ekintu kimu bonna abakukuredize nga bwe balowooza si be baakuleeta ku nsi Katonda eyakuleeta ku nsi akulinako ensonga ndala era otunulira n'engeri gy'olabikamu nekyogenda okukola bwekityo bwe kiri abantu bonna waliwo gye tugenda wano agamba you guys you're just preaching machines mbu mulinga obuuma Katonda bwe yatonda okubuulira enjiri akulabula binengeri gy'olabikamu olabikira ddala mubuulizi waki era nomutunulira omusomesa naye omulabira ddala nga musomesa n'engeri gy'akolamu ebintu bye musomesa n'engeri gy'ayimiriramu ng'asomesa nga bagamba bugambi tugende ku point ey'omusanvu nga n'engeri gy'abyogeramu bye muki katana ka point ako kaliweka kenga bwekityo musomesa omulabira ddala musomesa ate omubwatusi naye mubwatusi tosobola muyimiriza mu kifo kyekimu aba yakagira bwati ng'emigulu asuulasuula bikimu ye muntu talina pulpit manners bwatyo bwe yayitibwa kati abantu abatanegedde batandika musajja yandibadde mubuulizi mulungi nnyo naye atoyana nnyo yandibadde mubuulizi mulungi nnyo singa alina pulpit manners yandibadde mubuulizi mulungi nnyo singa naabadde ng'asobola okuyimira mu kifo kimu n'alyoka aleeta pointi ze zandibadde zikola bulungi pointi ze nandibadde zikola naye ate aleekaanye nnyo ng'ayogera gamba gojja muteeka mu bwongo bwolowooza nti agenda kukola nga bwolowooza naye ekyo si kye yayitibwa leeya abeera leeya ne lakeeri abeera lakeeri nze manyi Abamerika mulwawo nnyo kuba mu ngalo naye kale muzigubireko awo kale muyambeko abantu bye muzikuba ku mupiira gamako nti amiina nyenya kulya mugambe leeya abeera leeya ne lakeeri abeera lakeeri tokkirizanga muntu akuyingize mu bintu birala oleme kubeera gwe ate obeere mulala yensonga lwaki abantu bagenza okugula hips ez'Abachina temubalabangako bagula hips z'Abachina era mu abatannaba kuwasamba salaside oba munategeera mutya muwasa mwe bafaanana bwanga sijja kugamba nti osooka omutwale olabire ddala hips ze oba z'amazima ekyo tekikirizibwa naye abantu nga bw'obalaba bwe bafulumye si bwe bali bagula hips ne bateekako gwe nolaba akantu kali awe kanoga mayi kumbe wapi kyolaba si kyali oyayingira mulongo omukubire mu ngalo nga baali tebagenda tugenze Britain honeymoon simanyi tugenze wa no ebeerawo wennyini kumpi awo ku lujja taata we nadduka bisiraga sooka oleeta omuwala oyo waliwo ebintu bye tutamugambye waliwo ebintu tuleka okumuinstructinga alyoka asooka gye kiro lakeeri n'agenda ne bamwambula engoye ze baali bamwambaze ezaki ez'embaga eyo ne bamusibira mu kisenge ekimu nga tebamubuulidde
lwaki bamusibiddeyo bamugaliddeyo ezo zenyini basambaza Leya kiro ne bamuyingiza mpolampola Yakobo nga tamanyi nako nti ono gwe bakomezaawo si oli gwe batutte bakomezaawo mulala oli gwe batutte mulala ne gwe bakomezaawo mulala ye ali noono mpaka ku makya alowooza y'oli tugenda okusaasana ku makya paka ate gwe watuuse otya wano naye n'amubuuza naawe watuuse otya wano gono gwaliko mulala agenda okunyiga nagenderera abantu bomukoze biki bino bamugamba nono bwetutyo si bwe tukola wano omukulu yasooka okugenda omutono alyoka akola atya naye nga sikituufu Katonda ye yakka wansi n'abagamba omuno gwe muteeka okuteekayo kubanga ekyo esi yange nkisudde basibo ne banyabo newankubadde bagenda kukolerera balala obambuulireko kati newankubadde banaakolera abalala emyaka gyonna leka bamalirize okukola byonna bye bakola byonna nga bimaze okuggwa choice ya Katonda yegenda ogenda mu maaso ngalo muzikubye mu small letters Katonda amala n'anyigawo ababe oba owuwe mbuliza akakulinanye nti Katonda yakulonda oba nedda waliwo ebintu bye bamaze okukolerera emyaka n'emyaka naye nga Mukama ateeseteese okuyingizaawo ababe waliwo benjogera namwe wano nga mulabikanga abatatuukana na mulembe gw'abaleero omuli gwe banoonya ba Yakobo gwanoonya olabikanga atagwa mu kigera oba mu qualifications mbyogere ntya mu Luganda bannange munyambeko mu bisaanyizo by'oyo Yakobo gwayagala bakupimyepimye ne bakuteeka mu nteekateeka zaabwe nga balabanga oyo tasaana oyo tasobola kuyingira wano oyo mu bino bye tunoonya oyo tasobola teyayigirizibwa nnyo okutuukaana ku mulembe guno wuliriza togenda biyingiramu lw'amagezi go n'amaanyi go Katonda yagenda okunyigawo tulina Katonda eyatulonda n'atulokola era n'atujja Uganda n'atuleeta mu nsi mu ggwanga lino eddene alina amaanyi agakunyigawo nga n'abantu balowooza tosaanirawo waliwo ebifo bye mutasaanira Katonda agenda banyigawo abakazi bano nabye Katonda agenda kunyigawo nyenya akulya mugambe byakunyikibwawo ne Katonda agenda kuleeta he will just push you in nga nefigayo tekukkiriza kuyingirayo obuyigirize bwo tebukukkiriza kuyingirayo embalayo tekukkiriza kuyingirayo obwongo bwo tebukirowooza nti osobola okuyingirayo wakisarendalinga n'okiwa bali abalabikanga be basaanira naye ate kigenda okwetoloolamu ekiti ne kyetoloola nga kigwira oba kikakana nga kigudde mu ngalo zo naye ng'ate wali tokisuubira twazimba ngenda nga zigamba kyotasuubira kyotalowooza omulokozi kyakola atya nanjirira mu linnya lya Yesu kikutuukeko gwali wana mpuliriza olunaku lwaleero tosobola kulowooza nti Katonda yakulonda akutwala okusinziira nga bw'olabika no Mukama bye yateeka munda mu ggwe agenda bikola bikulwanirire mu ngeri ye nga Katonda nzikiriza njogera n'abantu nga musobola okwewa obujulizi olwaleero n'ekyo kyotuuse okubeerako oba okukituukako leero kirwakuba wasaaniro kituukako waaliwo balaakeri abasaanira era ne wagenda okusaba visa bakugamba biveeko aboogera oluzungu olulungi be bagenda okukola ki nga gwe oluzungu olulimu ebituli n'oyingira wali nga tobitegedde obona oyogera otya ne kansolo oli naye gayi nakutunda butunulizi bifo ekyokubuuza ebibuuzo ate nakuwa byakuddamu nakona mubba enchakomawo olete ofune bomyo nokifuna nga n'aboluzungu abalogera obulungi tebagifunye nyenya kulira mugambe Mukama agenda kunyigawo waliwo rooms ze bamaze okuteekateeka nga z'abalakeri basikoleredde emyaka 7 nga zaani z'alakeri Leya bw'osaatuukirayo bajagaba tosaana wano Mukama alina ekiro kyateeseteese banagenda okuzuukuka ku makya nga walandinze dda banagenda okuva mu tulo nga walose dda nambye banagenda okuzuukuka nga wayiseewo dda
wali wakaguwa kogendo kutulanga kiro bana agenda okusuukuka nga wayingidde wota waliwo abantu bano ng'ekikulese olwaleero akawungezi kano mu saavisi eno mukama akulese abeereko n'amafuta gakuteekako ag'okunyigawo gakunyigibwawo myaka 7 babikoleredde balala myaka 7 balonda dda balala myaka 7 baagala balala be baguraduwetinga mukyo myaka 7 basalawo dda naye mukama gabe be bakoledde ku lw'abalala bayibuli kyeva egamba tugenda kutwala ensuku ze tutasimba era tunywe emizabibu gye tutasimba lwaki kuba katonda yagenda otunyigawo bayibuli egamba nti bwatu bwagenda otugulira enzigi bye tutasaanira kwatako tugenda bikwatako abamukumu mubadde so much limited n'obwongo bwammwe obwongo bukugamba awo tosobola kuyingira we tosaanira eyo tosobola kugendayo ebyo byabalala omaze okonkuludinga nga waliwo balaakeri b'obikwasizza olabira ddala bino byabalaakeri bino si byange omaze okwewasebo levosizo nzizo okulanjirira gy'oli ezo levosizo zikyuka olwaleero omaze okwewasangadizo nga bwe bakutwala wuliriza ezo zikyuka olwaleero omaze okweteeka mu grade we grade nze ebyange bebite wuliriza katonda waffe tasobola kuyitibwa katonda singa anaakuwa nkusinziira nga bw'olowooza tajja kuyitibwa katonda singa anaakutwalira mu levo gye weetwaliramu anaayitibwa atya katonda nga kyakuwadde kye kigenda mu bwongo bwo anaayitibwa atya katonda nga waakutuusizza obuyigirize bwo bwe bwakikola otuukewo anaayitibwa atya katonda nga diguri gy'olina yekuwadde by'olina anaaweebwa ekitiibwa atya nga wootuuse kojjaawe yakutaddewo ayagala abeereko nekyakukolera naawe kenyini oyingireyo olabe nti wano wentuuse singa tabadde katonda saagituuse wano wengewa nga ye katonda yekka asobola okuyingiza nsaba katonda okuva olwaleero akuyingiza obuyigiriza bwe butasobola kuyingiza singayo wetasobola kuyingiza amaanyi go gatasobola kuyingiza ogenda kuyingirayo okuva olwaleero era ngenda basabira wano ofuluma na kisa kyakwata ku ebyo bye wali tosuubira ofuluma n'okuganja okwali tekubeerangawo bagenda kukkiririzaamu lwa mpaka balagenda okusuka ku makyanga balandiize dda nga levels akyuse katonda waffe yakyusa levels nakuyingiza abalala babakolerera leka bakolerera abalala gwe tobafaako leka bakole nga bwe balowooza leka bafumitirize nga bwe balowooza bakugradinga bwe balowooza abalongo batugradinga amen kumanga ogenda okuyingirawo bwoti ebintu byonna birabikanga ebyaki naye ate oyogera oyogera ebigambo bitono nnyo mukama n'alugula ye kennyini gambako nti amina naye nga abaliwo ssebo bonna boogera bya when I was in worship yenno mwe temumanyi twebaza mukama naffe twatuuseeko Amerika abantu babadde bajja e Uganda eri nga bava Amerika bwe bamwaniriza okubuulira nga terina muntu amuwuziza nti sebo waliko Amerika nedda olukwata microphone what I remember that night when I was in Washington DC. The presence of God was so strong. Washington. When I was in the United States of America, America efaanana etya era abantu bonna ssebo ne bagamba oli owa America gwe twagala okuwuliriza oli bw'alina obujulizi bwe nali enabulezi nga tulunda ebisibo byataata ani anawuliza obujulizi bw'enabulezi tebaagala kumanya baagala wa America tukubireko Yesu engalo n'abalongo Amerika kama mwatubonyabonya Uganda mwatubonyabonya Uganda nze mbasuubiza sijja kuddayo babonyabonya kubanga twabonaabonako gamba konti amini omusajja ayimirira n'abalaga mwenna temuli anointed ayingira mu lukuŋŋaana ng'abamukuuma bonna alinga eyabbye embuzi z'abantu ku kyalo lugaba mugadingako biki saidye babugunde yakaba nange
nakulaga nti gwe atalina bakugande nga toliko mafuta musowa amafuta nayogera nga byayogera byonna ne bwe bibanga tebituuse abantu bakuba bukubi ngalo kubanga ayogera munene ava mu Amerika bamukumye ani atamuwulirize era bagamba nti ati kati service egenda okuddako omulongo yagenda okubuulira abantu bonna oli olufuluma nga nabo bafuluma nti service ewe ngono oyogera kigwe wazze nga tebakugadinga bagamba oli awo waliwo abantu bassebo ne banyamu abakulaga nti obulako bakulagira ddala nti obulamu bakulagira ddala titoliiwo ne bwayimirira okwogera tayogerako gamba nti oba waliwo n'ababuuliza abalala gamba yeyeka. When I was coming in this conference, the Spirit of God reminded me something that happened in Dallas, Texas. In Florida. Kati ate ekyo omwoyo omutukuvu amujjukiza kyeri tasobola amujjukiza kyawano tamujjukizaako kya Balawoli oba Kamuli nedda amujjukiza kya nakukubaganya munanemu ogenda okuvaawo bwe muti nga abantu bamanyi yeyekaali kamafuta balakeri nga bakubonyabonyeza osigala nga wenna onyogoga bwoti mpuliriza Katonda agenda kuvunika obwakabaka akuyingize babadde balowooza tosobola kuyingira mulina lyayesu golowooza ono ng'atambula ku lujja yali atambula atya nga leyo atunulira olowooza bwe yaba ali mu mbaga yali apozinga atya mu bifaananyi bye eby'embaga nga leyo akola atya nekituukira ddala ku last moment ng'omwana yenna alabikanga ebitakola akatereka kano mulongo mukama kwomuki ng'omwana alabikanga ebitakola bitya yenna alabikanga ava emabega mukama naŋŋamba waliwo abava emabega olwaleero naye Katonda yeeteeseteese obatwala mu maaso gaabo ababadde mu maaso temukiwulidde nyenya kuli omugambe bigenda kukyuka waliwo ekifo figgayo yetasobola kutwala Katonda yagenda okunyigawo obuyigirize bwo nga busobola kuyingizaawo Katonda agenda kuyingizaawo abantu bewamwe bonna nga bakuvaako bakojja ne basenga bayamba abalala naye gwe tebakuyamba Katonda ye kennyini yagenda okunyigawo waliwo bempulira olwaleero nga Mukama yeeteeseteese okunyigawo obunyizi bakutiisiza ekimala leka tuyingireko mu kiseera naffe okuyingirako gye baali balowooza tesobola kuyingirayo leeya nga Rakeri yakwesimbyemu omusobola gwe atambula butambuzi n'atunula bwange abantu bona laga oyo gwe twagala gwogenda okutambula okugiramu bwoteka tuviire gwe bali eloquent ayingirawo obuyingizi n'ayogera ebigambo bitono n'akwata bonna abaliwo ng'ogenda okugira wooti nga n'ebyokwogera tokyabirina nga mutuviire oyo tuviire oba kitegeera kyenjogerako waliwo Barakeri nga bwayingirawo gambako nti amina n'obujulizi bwawa gwo n'obuweerawa Katonda waffe ng'akyusiza obusibe bwa Sayuni obeera nga aloota naye ng'ate bitandikeko gambako nti amina ng'abikyusiza bw'ati bitandika okukolera mu feva yo okimanyi Katonda asobola obikyusa ng'ayogera ennyo naga nasoma nnyo biki nga takyafuna feva ate goga nti tewasoma ate gwe bagamba twali mu lukuŋŋaana olumu e Mombasa naggwa n'omu nga tuuse naye sebo tutuuse nze natuukayo ne mukyala wange era ng'obulamu bwe butyo tuyingidde na kibaasi bwe bali baavuze moroka zaabwe tukoye n'ekibaasi mugenda okuyingirawo nga mwenna mulabika bbanga kati mutuuse mwenna muli awo n'amaaso gamyuse tubasanga badde akafuufu kajjudde tubasanga batudde mu ntebe kuba musajja yatuteeka ennyumba nene nnyo ku kyaki kwennyini kyakalesa eryeri ennyumba oguyumba guli wano abagenyi bawo abasuza bonna abali international kati bano abagenyi twabasanzeewo dda fenaffe ne tuyingirawo bagenda otutunulira abaana bakiraasi eno kiraasi kati omuweereza bishop n'akola program nga bwe tugenda okubuulira oli omulala yali lecturer mu university Mukama n'amuyita n'amuwa service esooka ku makya okusinziira ku program amen
kati wabeerawo omulala mukyala munene nnyo wa Presbyterian kanisa ez'e Nairobi munene oyo yagenda okututwala mu maaso after lunch time. Then nze sebo bampadde service esembayo ye ya revival ey'okubwatuka. Kati jukira eyo ye main service ey'olunaku ababulyako mu convention ez'okitegeera. Amen. Ye sembayo ye tikka ekikanisa kyonna kijjudde. Amen. Kati bagenda okuntunuuliranga n'ennyama yange n'engeri gye ndabikamu nze eraaka eri waabwe eyo sigisobola. Bo bennyini sebo ne bakyusa program ababulizi bannange ne bagamba tugenze okulaba ng'ono omulala ajja ono omubulizi omulala agenda kuddayo after 2 days ate n'ono agenda kuddayo Friday. Kati ne tulaba nga gwe olwaleero Bishop siyavugane naye ffe tulabye ne babikyusa sebo nga ogenda kubuulira after lunch. Then ono omukyala agenda kumaliriza service kubanga egenda kubeeramu abantu bangi bakingamba on the face. Yes. Nengamba tasira mutawana nze n'okukoowa nkoye ekibaasi kyatukubyekubye musobola n'okutwala olunaku lwonna nze nsobola otandika enkya oba okwosa enkya. Bwe twadda mu kisenge mukyala wange n'aŋŋamba okimanya abantu abo bakujereze. Nze nali sikiteredde nali sikirabye naye omanya abakazi era lunaku lw'abakazi happy Mother's Day bannange abakazi bo bakiraba mangu. Nze okimanyi daddi nti abantu abakujereze bw'otobuulira leero bagenda tulabamu ebituli bwe batyo buli lunaku. Nengamba okay, nengamba kati nkoze njaga eyo gye bakuwadde nnyini kikube nengenda n'ekiruyi bakutisa nga nkajjusi nengamba Mukama bano tebasobola kujja wano tulaganga bwe baali baala ekikyala. Bino si bya baala ekikyala, bino bya Mwoyo Omutukuvu bino. Nekimirira musajja yatuyigiriza kati nno yasookawo ku makya yatuwulira nga bwe yalira ekikyala kwe yanaleeta ebintu bye byonna bambi omusajja yali muyivu. Kanagamba bwe twali nga tuyigiriza abasomesa nga tubayigiriza kye bayita subject ekyo n'akinnyonnyola ate ne wabeerawo theme nakyo n'akinnyonnyola ne wabeerawo topic nayo n'aginnyonnyola n'atukubisa amanya n'agamba era nze Mukama singa nze Katonda ye yampita buyisi nze nali nabina ebintu bino nze naliira ekikyala. Abantu bonna ne banyogoka bwe kubanga kati bayogera nabo basuuza enjala ate ono yaliira ekikyala bikwatiganira wa. Nze bwe nayimirira after lunch ne bagamba nagenda ku ssomero nga nduddewo ate ne nvaayo mangu bonna genda okukakkana nakuba Katonda yaliwo ekintu nekikwata kimaze okwata Katonda n'atambula abantu bakabira erinnya akavuyo ne kayingiramu omwo Omutukuvu mwagala nnyo nga yakulonza akunyigayo nenyakuya mugambe yakulonda agenda kunyigawo kamugerera bugale akavuyo kayingidde mizimu kijo kigenda. Omusajja n'atunula bwati n'agamba ajja kano kagayi katuyitiriddeko banange kagayi kafuuse ensonga mu conference tugenda ogamba nti amen. Abantu bali eri balikwata olira bikibe ne tuddayo wali banagamba musajja wa Mukama that was powerful. Ebigambo binayogera nga ye Bible gye basoma naye nga tebabirabangako. Agamba ono gayi kati ogenda okudda wali nga akawungeezi kumbe mami yali musomesa. Tugendeko mu kitabo ky'Ezekyeri ne tugenda ate ebyo tuvudde bane tugendeko mu Yeremiya muwulidde Bible wegamba tugendeko mu kubikkulirwa okiwulidde kale tuddeyo mu Kuva ate tugende mu Yeremiya muwulidde Bible bweyogedde ate tuddeyo. Abantu bonna ne bebakawe bati enkeera oyo yakeera bukeezi kudduka noone yali ow'olwokutaano yandekera olukuŋŋaana ku lwakusatu bonna ne badduka n'ensigala omuntu negaye yali atutuuziza sebo mu butegetebe bwa njawulo eri nga zino zirabika nga dining chairs ezo ez'amaanyi ezo bano abanene gye baali batuula mu katinza omutono nga batuwadde bu plastic chairs ku mabbali eri gye tutula ne mukyala wange. Gayi n'ayogera maaso g'abantu Reverend kati n'erinnya likyuse Reverend Stephen Kato
I have promoted you now, you'll be sitting in this seat. Nemugamba, no, I'm comfortable when na nekibina kimwewunya olukungana mukama n'aluwamba n'alumpa lwonna nentandika okukola session zisatu buli lunaku nzekka conference ya mwaka gamba konti amin nyambye leya katonda agenda kunyigawo mukama katonda ofalina engeri gy'abalinda ne bakola byonna n'akuyingizaawo nga gwe wekananyirewo ekyo nkibasabidde abali wano olwale era okutunuulira figa zona muti katonda yennyini leka akunyigewo kankutwale wano malirize bayibuli egambye bamaliriza byonna mukama n'amuleeta kiro nze nsabye ekiro kituuse. Oh my God. Ngambye ekiro kituuse mukama wagenda okuyingiza buna agenda okusaasaana ng'oli mu kintu. Ngambye buna agenda okusaasaana nga walose dda. Amen. Kuba bayabuuza yayingidde wate yayisaawa naye nga wooyingidde tosobola kufulumawo kati. Wagenze wenanga bakutwala naye nga tomanyi nti tebakutwalira kikyo. Hallelujah. Wuliriza tomala kuyingirayo ate novaayo. Bayibuli egamba nti katonda n'amala alugula bw'ati teryakola atya. Mukama n'amala akuwa omukisa teryakola atya. Kitegeeza leeyo olumala okuyingirayo be pa kiwedde gwe mukyala nambeemu. Nambye agenda okujja oluvannyuma oyo bamuyita second wife. Genda okagawale wama oyo bamuyita ki second wife. First wife amazokola atya okuyingirawo. Mukama amulinda amazokola emyaka gye 7 n'alyoka ayingizawo first wife. Agenda okujja ajja oluvannyuma lwa nnaku 7 second wife. Kakuwa olunyiri oluddako malirize Bayibuli egambye mbu awo ne bamukyawa kubanga ayingirewo. Omanyi buli lw'oliyingirawo batakusanyiza kuyingira golooza bagenda kubanga nga ne taata yamutaddeyo sebo naye abyenenyeza lwaki yamutaddeyo naye ng'eggulu ligamba ne bwe weenenya kyawedde. Ako temukawulidde babadde mulaze waŋŋambye neyamutaddeyo yeenenya nagamba oba nkoze kiki kino naye nga newe yeenenya kimaze okugwa. Waliwo abantu agenda okugamba nti sorry naye nga tasobola kukyusa kyabaddewo. Ne mwagamba sorry tetegeeza nti fuluma. Etegeeza nsaasira naye sigalayo. Nsaasira naye olotya tokyasobola kuvaayo kiwedde. Waliwo omuntu omu yanjingiza n'omwaka guno tebanyaniza kubuulira Dallas Texas mwaka oguwedde nayingira wano omusajja n'agenda nyanjula eri omuntu we. Kandi manyi bino ebyabana Uganda saagala agende mu connections zange kati nze ngenze tebampita na kubuuza ku bantu. Amen. Mu lukuŋŋaana lwabwe kati ntuuseewo n'akatuuka mu Amerika sina ne gye mbuulira nze nayingidde mu Amerika ne weeks 3 ze bampadde. Kati nagenda akola nti mukama ye kennyini nanyiga oba katonda afa manyi okunyigawo. Kali ntuuse daya mpisa agambye buuzaako ku muntu ono twazze naye ku nnyonyi emu. Nagamba ono musajja bamutta Kato Stephen Balongo anyanjula eri omuntu we naka Balongo bano nabawulirako dda. Amina. Bano baba ngambako ezambiya bano. Next week which program we next week tukwetaaga Dallas next week. Katonda wange tebabuuziza nono tugende naye tugenda okuyingira Dallas olukunga balongeddeko olunaku lumu ku lwange nze lwali lwakutandika lwakutaano lwamukaaga lwa Sunday balongerako olwokuna ne bakiranga enkera lwali lwamukaaga ne bagamba bakuba yesimu conference etandika lwakuna waliwo omusajja gwe tufunye omulala. Tuyingira ku lwokuna tebampa kubuulira ate ne bawooli kati ate ne bakola ensobi ne banyaniriza ne bampa eddakiika 10 njogereko eri abantu bategeere kye basuubira ku lw'omukaaga kuba nze baali bampadde lwamukaaga. Dakiika 15 zimala omubuulizi okubuulira enjiri nnamba ate ngenda okutunulira bonna bakakoosi kaabwe nzenzeka nze mupya kale nteeka okweyanjula mu kakoosi nakuba ekintu dakiika 15 abantu bonna nenanyirukuga ngamba genda bugenzi mu maaso nengamba no
nze siri wano taking advantage sija genda maaso nemba kwasa kazinda aloka oluvanyuma dakika 15 n'entuula wansi endulu ne zikuba dakika namba nga ntudde musajja yataddeyo nawulira nendaba omutima gwegwe n'abiteeka mu fiiri tugenda okuyingira olw'omukaaga lugenda okuggweramu olw'omukaaga bepa nga balanze nti conference tegenda kuggwa nkya ku lwa Sunday tugyongereyo omusajja ono atekwa gimaliriza ku Monday olwo ku lwokuna lwennyini baali batesitese gayi gwe baatuma ku kisaawe okumpiikinga ku kisaawe ekyennyonyi e Dallas ngenda kusula mu nnyumba ye bo baali batesetese mala okumaliramu eddakiika zange 15 ku olwo lwennyini nga bakyusiza dda program ngenda mu hoteli era bagenda ne bafunira rumu yange omusajja omulala omunene ali mu rumu eno oyo omuyanyi ow'Uganda ali mu eno nange katondi mweri omusajja kumbe munda muli abitadde mu feeling tamanyi principles za Mukama ye kati abirabira mu competition agenda okujja weta alaba abandi atenga bambi yemusomesa kati omusomesa tojja kwesa ku mukwatusi gamba konti amina kiki kyenkulaga basobola okukola ennaku zaabwe zonna naye nga Mukama atesetese gwakuyingize baali bakubye n'ebipande nze omutwe gwange tegwali ku bipande naye ataali ku bipande yawamba olukuŋŋaana n'alulyawo leka bakole byonna gwe tobifaako olwokubanga tebakufuddeeko eryakulagawo ebyo byonna bireke tobifaako leka bamalirize enteekateeka zaabwe zonna Katonda gwagenda kunyigawo ku lusaawe sembayo kusaawe sembayo Mukama genda akuyingizeewo genda ogagawulema akuyingizeewo ku ssaawa envanyuma Katonda waffe is a God of the last hour muli awo mwesibye ku bino anti bandesenze mba mabega awo nabbi wagenda okugamba nti oliko olutwe n'omwoyo ogaanibwa naye nga Mukama akimanyi ku last moment wakuyingirizaawo bagenda kwerabira mu kkomera ne b'oyambye n'ofunula ebirooto byabwe bagenda kudayo kwerabira emyaka emeka naye nga Katonda akimanyi ku ssaawa ey'oluvannyuma wagenda okunyigira waawo waliwo abantu nga Katonda ateeseteese bakuukinga ebintu byabwe byonna bakole ebigundi byabwe byonna babiwambusa waggulu bakole ebigundi bateeketeeke buli muntu ateeka kuvunnama era buli muntu yenna ataavunname tumwokya omuliro mu kukuma emirundi 7 bakikole enteekateeka naye nga Mukama akimanyi waliwo abasajja 3 bayimusiza mu ekyo waliwo omusajja abasajja bayimusiza mu ekyo enteekateeka zonna buli zoolaba ezigenda mu maaso mu bintu ebimu ng'olabikanga gwe balese emabega nga birabikanga ebitakolebwa in your favor oteeka okumanya nti Katonda aba amaze okuluka ekintu ng'agenda kuyingizaawo muli wano olwaleero baleke bamalirize ebyabwe nga naawe toliimu you just play it cool amen baleke bamalirize we banaamalira byonna ogenda kwewuunya nga bagamba oluganda obadde ogamba otya olyoka oyimirire nga byonna babipangisa dde emizindalo gyabwe gyonna gyogera bulungi era bayisa abanene n'abakulu n'ab'amaanyi bonna ng'olyoka oyingirewo nga biringa byakusaaga oyogere nga kyoyogera mu kiseera ekyo kye babadde beetaaga emyaka gyonna bagambe naye owooluganda obeera wa tulabagane oluvannyuma lwa saaviisi olyoka oyingirewo nga oyingirawo mu ngeri nnene naye ng'ate byonna baateeseteese nga toliwo okimanyi nti kiswaza nnyo okubanga naawe olinako kyosobola okukola naye nga bateeseteese nga bayise balala nga naawe munda muli owulira nga kyewandikoze tandisinzeko naawe owulira munda muggwe nga mulimu Yuda naye nga bano be bateeka ku mwanjo bali mu Yusufu naye nga ate enteekateeka ya Katonda aluka Yuda naye ate owa Yuda tebamulabawo owa Yusufu gwe balabawo naye nga enteekateeka ya Mukama ayagala ono owa Yuda nga lwaki Katonda takunyigaawo mbuliza kakuliranye nti olireeya oba olirakeri baleeya tulabikanga abava emabega naye nga waliwo kyetusitula ekyamaanyi baleeya olabikanga atamalaako naye nga gweggulunge lyalonze olwokubanga gwe choice ya Katonda mu maka Mukama agenda kuyisaawo kamalirize na kino Bayibuli egambye olunyira oluddako mbu ne bakola batya ne bamukyawa omanyi abakatonda bakyayiwa nnyo abakatonda boogerwako nnyo amen
kubanga omuntu tagenda kusirika nga ye yakusooka mu America amazeemu emyaka 10. Hallelujah. Owulidde kyenjogerako? Musumba kale bwe kiwulidde ekyo? Amaze emyaka 10 mu America 2. Gwe n'oyingirawo mu myezi 3. Ng'erinnya lyo lifuga okusinga eyakabeerawo emyaka 3. Amen. Wakayingirawo naye okuyingirawo okwo oyingiridde kuwamba. Katolina abiteeka mu feeling nalowooza nti oze ng'oze kusaagasaaga kumbe eggulu lye lyakusingisa. Oze kwata. Oze kuyitawo. Gamba nti amin. Nga birabika ebitaakolera balala naye ng'ate gwe bigenda kukukolera. Birabika kakatuuka butuusi keepankana birabika ng'ebitaakolera ku balala byalwawo naye nga kugwe tebigenda kulwawo. Ku balala tebyakola nnyo naye kugwe bigenda kukola. Abalala kibatwalidde emyaka 7 naye bwe kigenda kutwalira mu seconds. Babeka abakikubira mu ngalo bagamba birabika ng'ebyalwawo. Oba malirize katika kamalirize na kiro. Katonda waffe aleta baleya ku ssaawa envanyuma n'akunyiga obunyezi bwali. Nga tewanaabye tebakukubye na buli tebakutaddeko bufulaawa tebakoze biki naye nga gwe Katonda gwakoze ate. Nga gwokyatunuulira abadde n'ebimuli zimanya abadde na bikyatambudde n'asooba bigawulira nakubalera n'asamba bamugambe kati sooka ojja wano tugulu waliwo ne basibirayo ne bayingizaawo omulala n'entambula gye baleetamu ono ayingirayo asaatuuka busaatuusi talina amakona kumbe oli yabadde atambudde yabadde asasulira gwe n'omuwendo gwonna gwe bamusasulidde emyaka 7 babadde bagukolera gwe. Osanyisa Katonda gwe ng'asazeewo okuyisaawo. Nsabye Mukama abayingize mbadde mulowooza tetusangira kuyingira. Baleke bakole kampuni zaabwe nga bamaze n'okulangirira bameka bagenda ozikolamu. Ne appointments bazitutte biki omwana twamusanga Bungereza bamuyitaani Beatrice Flores. Ngakola ye omulimu gwe gwakola yali amopinga bana abamopinga mu Uganda Embassy Bungereza. Nga bamutuma lya Archbishop kubanga akungana atasaba. Nga nickname bamutuma Archbishop. Amen. Kati abaali abo ye akola ebyo n'agenda akola ekintu n'atugulira suit B nkungana gye twali. Fe twali tetumumanyi na nnyo. Tebagula suit banagula mabawada. Nakula suit B naziretanga zifaanagana 3 pieces aman nazibona asanyuse meme yafu tugamba Katonda tukula twamusabira sawa nga bweti kiro enkeera agenda kola nimugamba enkeera ku makya Mukama Katonda akusoseyo mu office era tusaba Katonda akuyiseewo badde tosobola kuyita kitwala yatuuka mu office what amen. Yatuuka mu office nga yali ku mulimu gwe gwa bulijjo kumopinga bakuyita ki mu Luganda kusimuula ali mu kusimuula omukulu wa office n'ayingira nga receptionist tannatuuka naye n'omuwala bw'ali asiimuula n'amulagira bulagizi naga okuva olwaleero ogenda kutuula mu ntebe omanyi okuba essimu nga ali mu kukaaba maziga tebamubuuza nti empapula wakusomako ba receptionist gwe tebamubuuza nti olinayo ku mpapula tekiri just to be in a place like this ne bamuyingiza wesh oba nanyini kifo babo yatuuka naye bamupromotinga tetumanyi oba bamukolera biki tetwabuuza era tetwagala kumanya tetwagala okumanya kikino sisita waffe bamukoze bati Katonda asobola okukunyigawo ng'omulamu oba ayagala oba tayagala tasobola kikyusa gamba konti amin lekera okulininga on your own understanding ate in all your ways just acknowledge God ye kenyini agenda kudirecting akuyingize mu kifo wali tosobe golooza fe abalongo olwaleero waliwo gye tutuuka amen
n'otunule wasa n'omwogeramu olusoga awo ng'abaliwo bonna terina omwalumanyi nogaa naye baaba eno tutuseeyo tutya bino ebintu bino enabulezi yetwali tibyali nga terina omwakitegeera bo balowooza twogera mu nnimi leka tulye ebintu katweyongere emmere eyindi wano ngaebintu ebintu naye ngenabulezi twalya muwogo gamba boti amen nga bwekuba nti katonda sikunyigawo obunyizi kiki ekirala ekiri waawe wandituuse what is just a matter of kunyigawo buli gye twogerera oluzungu bagamba you speak the best English nogamba singa bakimanyi nti oluzungu nosilwe makerere luno olwaffe lwa yesu yayo walaninze naye nga tokola otya kati ne banyiga olwokubanga mukama yamusizaawo mmaliriza nono gye sigenda twogerako nnyo olw'obudde bwaffe bayibuli egamba nti and when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. Kale babiteka mu feeling. Babiteka mu ki? Buli bala bantu Katonda akunyizeewo bwe baali tebasuubira nti osobola okuyingirawo nga bagolokoka ku kyawa. Naye ne baza Mukama nti abakyawa nga neera yatanaba balaba Katonda yali abalabi. Mbu bwe yalaba nti Leeya akyayiddwa n'akola atya? Naggulawo olubuto lwe. Naye Rakeri n'abeera mugumba. Amen. Olwalaba nti Leeya bamukyaye be pa n'aluggulawo. Kati kitegeeza singa tebamukyawa. Kati omutabana gwe tulina olwaleero tukyaye abatukyaye. Naye ne tutamanya nti abatukyaye be baleetera Katonda okukka wansi naggulawo. Tugenze ne tukyawa bakozi batya? Abatukyaye. Naye Bayibuli egamba Yesu ayigiriza n'agamba ababakyawa mukole mutya? Bawenga omukisa. Baagale. Kubanga waliwo embuto Katonda zatagenda kuggulawo mu bulamu bwo okutuusa nga alabyeko abakukyawa. Luno olunyiri lwaki nabadde ndunyonyola luli ku condition. Kati abaluvunula mu Luganda baluvunula flat naye nga mu Luzungu luli ku condition. It is a conditional clause sentence. Agamba when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb. Yes. Kitegeeza singa tebamukyawa teyandiguddeo. Aggulawo olubuto lwe kubanga alabye abamukyawa. Kati oba okuba tokitegedde gwe abakukyawa otandise ekkuba mu mwoyo. Mulinnya lya Yesu mbalinnya muno mulinnya lya Yesu bafe twagenda mu group. Twagenda mu ggwanga erimu bali batta ababakyawa tebaliko lusaako. Ate babattira mu capital letters. I command all my enemies to die in Jesus' name. All my enemies to die. Amen. Kill them. Abantu bonna bagamba kill them. Batta abalabe bali nze nayimirira n'agamba bassebo ne bannyabo tulekeraawo okutta abalabe baffe. Ne bagamba amen. Nayimirira nga njogera ku Yesu ku musalaba. Amen. Ku musalaba ne ngamba Yesu bwe yayogera ku musalaba yagamba Mukama basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Ne ngamba mmwe wano musennya abatamanyi kye bakola. Yes. Mushuki bamutta ne saito bamutira musaala tumenye biro omusajja naafu ng'ebigere tatambula ebiki bali bamuyita Mishuki. Minisita omwe yayimirira nga yesimbye mu church bagamba church ekubakerera ekiro baleme kusaba biki abalokole bonna ne bagamba tumumenye ebigere era omusajja yapanga ebigere babase naye ng'ate Katonda alabye abatukyawa bwe baleetera eggulu okukka ne lituggulira basibe ne bajja bwe yalaba nga bamukyaye n'akola atya? Kitegeeza bano abatukyawa bano
bebaletera Katonda okwogera, bebaletera Katonda waffe okukka wansi, abo bebaletera Katonda waffe okugolokoka. Waliwo embuto ezitandiguddwa singa tebatukyaye. Waliwo ebintu bye tutagenda kukwatako mu bulamu bwe tuba tetulinaako batukyawo. Waliwo ensi Mukama zatagenda tukuumiramu nga tuli bawanguzi singa nga tebaliiwo. Bano abatukyawa be baleetera Katonda okuggulawo. Bw'ayogera ku lubuto wano tayogera ku lubuto lwa mubiri lwokka. Basaba ne banyabo abamu abaana mubalina temwetaaga mbuto kuzaala kati. Naye waliwo embuto ez'okukola, waliwo embuto ez'emirimu eminene, waliwo embuto ezibadde enzigale. Bayibuli bwegamba nti naggulawo, kitegeeza kyaggulawo kyali si kiggule. Singa lwali luggule teyandilugudde. Bayibuli bwegamba nti naggulawo olubuto lwe, kitegeeza olubuto lwali lugale. Waliwo ebigale Katonda byatagenda kuggula okutuusa nga amaze okulabako abakukyawo. Mbulizako akulira nti tolinako abakukyawo. Mulina wano entalotalo zammwe ez'ekito zino muziveemu. Amiina. Entalotalo zammwe zino ez'ekito muziveemu mwe Bannayuganda mu Amerika wano. Lwaki? Katonda ng'anaakuyisaawo wateeka okubeerawo abakukuba entalo. Kati bwe bakukuba naawe tokuba, tozaayo muliro. Tozaayo muliro. Nyina gwe mugambe tozaayo muliro. Kwereka Katonda abatunuulire olubalaba b'eppango ng'agulawo. Waliyo omulala ng'agulawo. Buli akyawa Katonda nga kuggulawo. Embuto zo zonna zigenda kugguka ku lwabo. Mmaliriza bwenti waliwo Mukama wakuyingiza olw'abakukyawa. Waliwo ebintu ebimu nga Katonda agamba sandi kikuwadde naye olw'okubanga bakwogeddeko n'ekyo kitwale. Sandi kuyingizaawo naye olw'okuba bakukyayingirawo. Sandi kikukoledde naye olw'okuba n'ekyo kitole. Ogenda okwekanganga n'ebintu by'otaasomerera Mukama abikuwadde. Akugaseeko abantu ab'amaanyi abagasa. Olinga akyakubalira kujja simanyi ate watuuka agenda kola nga Mukama yakonekitinzeewo mu ngeri ndala nnyo olw'abaana abakukyawa. Mukama kulawo olubuto lwe kubanga ye choice ye. Oli bwe yali yeesibyeko naggala olubuto n'amuwa ensonga edda gy'ono. Tugenda okulaba ng'azadde omwana asooka. Buli gwazaala ng'abeerako ne byayogera. Buli gwazaala amuyita erinnya okusinziira mu byayitamu. Buli lwazaala ng'amuyita erinnya okusinziira mu byayitamu. Agenda okugirawo ati ng'atuuse ku wookuna agamba ono Yuda kubanga Mukama nteeka omuwa amatendo. Amakulu gakyo kiki? Tendo. Yuda. Tugenda okulaba nga Yesu azaalibwa okuva oyo Yuda. Twandifuna tutya Yesu oba tetufunye ono gwe bakyawa yasitula ekigenda okuleeta obulokozi mu ggwanga. Okimanyi nti bakukyawa lwakuba ositula obulokozi bw'ekika ky'ewammwe, ositula obulokozi bw'eggwanga ly'ewammwe, ositula obulokozi mu mulembe gwo, ositula ekigenda okugasa abantu babagenda okujja oluvannyuma lwo. Bajja bagamba mu history tulinayo omukyala eyatandiika bino. Ffe waffe olwedeka tetulina history. Bagamba abasooka okulokoka ewaffe balongo be baatuleetera bino. Kati tulina bangi abatugoberera olwaleero lwakubanga naye olowooza tebatukyawa. Obukyayi abakyawa balongo olwaleero n'abamu bakomawo nga tamanyi na kyakwogera. Omusaasira musasira ng'agwera birebire tofaayo. Nga ng'omulaba yandyagadde okusemberera naye awulira ali guilty. Naye gwe n'omulaga ng'olinga atajjukira byonna. Golowooza lwaki Katonda akolera Yusufu nnyo mu makaago? Baganda be bonna bamukyaye. Mukama nagaleka amutwalire ddala mugenda munaagenda okujjukira nga mumaze okumusinza n'okumwina. Anaagenda okweyanjula gye muli nga mumaze okusinza. Yimirira ku bigere byo. Twalokolebwa lwa musaayi. Twalokolebwa tuyimirwe tutyo. Twalokolebwa n'omusaayi gw'omwana wa Katonda. Twalokolebwa imba twalokolebwa n'omusaayi gw'omwana wa Katonda. Twalokolebwa tuyimbewe tutyo. Twalokolebwa n'omusaayi
Waliwo ekisa ky'empulira ekisse okuyingiza buli muntu mu ekyo ekiso
Katonda kyeyayogera nti kikyo ekyo kyoyingiramu kati. Waliwo amafuta g'empulira agasse okuyingiza abakyala n'abaana abali wano mu magenda gaabwe ag'ejjo. Buli kyonna omulabe kye yalowooza tolikiyingiramu. Oyo omulabe si ye yakuleeta ku nsi. Bonna abaali bakupimira mu levels si be baakuyita era si be baakuleeta ku Amerika. Fenna tusisinkanye busisinkanye wano. Buli omu alina mandeeti yamuleeta mu ggwanga libeddene. Waliwo ebifo Katonda bye yateekateeka okuyingizaamu. Era n'olwaleero mpulira nga waliwo amafuta agabambala buli ayimiridde wano olwaleero. Wanika emikono gyo, tandika okutola ekyo Mukama ky'akwambaza. Tandika okwambala ekyo ekipya Katonda ky'alese ku lulwo. Tandika okutola ekyo Mukama ky'akuwa. Waliwo amaanyi agafugira mu ggwe. Waliwo amaanyi Mukama g'akussaako. Waliwo ekisano kya Mukama ky'akwambaza. Okuva olwaleero obeere na ggwano wa Katonda. Waliwo by'oteekeddwa okuzira. Waliwo bayakoba abadde beeyita abalisitawo nga tebagala naawe. Naye Mukama akuyisaawo yekennyini olw'ekisa kye kingi. Katonda akwambaza amafuta okuyingirayo. Waliwo ebifo by'abalakeeri nga bwe balowooza. Naye nga Mukama abiteesetese ku lwaleero yampuliriza olwaleero. Leka olwaleero Mukama akwambaza amafuta agayingirayo. Mukama nsaba omukono gwo obulamu bw'abakazi n'abasajja bano abakuŋŋaanya olwaleero. Mukama bano be baweereza boyise mulebe guno gw'enkomerero. Obayise okunyweza endagaano yo mu nsi. Boyisamu obulokozi obugenda okulanjirwa mu maka gewaabwe. Obayisamu obulokozi obugenda okukwata mu kibika byewaabwe. Era kyenva nangi lunaku lwaleero terina omu kuba n'ava wano nga bw'ayingidde. Bambaze amaanyi okuyingira mu bipya. Ebirooto ebinene bye bakwasiza. Obunnabbi obw'amaanyi obuli ku bulamu bwa butuukirire. Leka buli kyonna kyewateesa kikolebwe. Ekitiibwa leetera biroka ebidira erinnya lyo. Era mu nsozi ne mu nnyanja wajjuse gunesi era linyoze agimusa wembanga nsaba tayinza kundekawo kinange alinange otayinza abera musozi abera nemunyanja wonna Yesu oyo ajuse kunesi era alimuze anyimusa Yesu wembanga nsaba tayinza kundekawo Yesu alinange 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 tayinza kundekawo Yesu alinange
Mukama nyweza endagaano yo ku bulamu bw'abantu wankubadde nga bonna tebabalabyemu kabuntu oli Katonda agenda obanyigawo era Mukama nangira leka kinywezebwe eri buli omu ku bano okuva olunaku lwaleero ekitiibwa kidira erinnya ly'okubanga okikoze mu Kristo Yesu tusabye nga tukkiriza engalo ez'amaanyi ogambe tulira obukakafu mu nnamuzo okuva olwaleero Mukama amaze okunyigawo ogenda kujulira ng'omaze okuyingira mu bifo ne mu bintu bye wali tosuubira kubanga Mukama amaze okukikola yakulonda asobole okunyigawo n'olwokuba nga oli kyosiye tosobola kuviiramu mu linnya lya Mukama. Mukama abawo omukisa ogw'amaanyi. Hallelujah. Wow. Wamekanga Mukama akwadde omukisa banaye. Wow. Kule mikono gyo owe musajja akatwala omukisa. Tunatera kutima kwekyo gezi ngejali naye wantu ekyamaanyi gye tuli. Father bless your son. Father bless him. Lord, continue uplifting him in the name of Jesus. Bless your anointing. Increase and increase and increase. Father, continue that which he has given us. Continue blessing him. Hallelujah. Uplift him, uplift his family, his children. Pastor, we've been blessed and honored. I'm not supposed to be going to your service today, but I just felt something. I just felt something before Pastor Sekatawa comes on, our dear dad, to take on. I don't know, but I feel something in my spirit that we're on the next level. Who feels on the next level? Yeah. Let me say something. Stanika Gareka Gane. We are not staying in Egypt. Hallelujah. We are on our way to the promised place in Jesus' name. Now, very important. We start at 7, we close at 9, sometimes 10:30. But today we began almost at 8 due to a number of factors. But we apologize on behalf of this house, and we pray that God may forgive us, because we have to take God's program very serious in the name of Jesus. The way we put attention to our workplaces is the same thing that we have to apply to good things. Hallelujah. Engeri gye tutwalamu ebintu bye is the same thing ne gyagenda otwalamu ebyaffe. Oh my God. Waliwo ngalo. Wotuma tujja leeti ne Mukama ajja kujja leeti. Mukama ng'empapula tezijja naawe ojja leeti. Kubanga mwesigwa ekigambo mwesigwa kitegeeza kyokola nange kinjja. Oh my God. God is someone that's been here at 8 abadde akutakasida. Atwadde omukisa. This is not a church, it is an altar. We gather. Mukama from Kama atugaseko omusumba omulala Pastor Nyakana. Oh, amen. Oh, all the way from the Kampala Mukama yamulese mu America. Ate nga ajja kubeerawo. Kasito tukakutoto kuno, nobody can deal with you anymore. Somebody shout hallelujah. Emily and it was Salabo. We can't live without that man. That's why we gather in this porch. Pastor Sekatawa is a pastor. The church is just a few minutes from our house. Hallelujah. Christ Friends Ministries is just there. Hallelujah. The Lord brought him all the way from Kampala. He's a big man, a bishop. But the Lord sent him here. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Mama, she gives prophecy and prophecy. So
I mean, we are blessed. We're to say again. I mean, Pastor Raymond Mumani. We're to wali. Just here to be kungalo. Kama kwa mtu. Nze wali mulamu wange kwesta genda kwera bira. Tugenda okwagalula mu bantu bonna. Kamita Pastor Vincent. Mwagala n'obulamu wange. I mean, that man abasimba bonna naddala ab'e Uganda. That man, he looks. Oh, I honor that man so much. I love him. I call him a friend. Hallelujah. And I'm so honored that the wife is here right now. Now is at work. So, Mama, somebody shout hallelujah. So we are really blessed, and the church is Believers Miracle Center. Never Zakatonda. I mean, Sabida, I'm part of the ministry. Somebody shout hallelujah. Come on, so ministries. So we simply gather to call upon God, to do what? To involve God. So most of the ministry, Pastor Nyakano Wale, Ayazene CD, guitar. I mean, he was supposed to bless you with music. So we missed that. So our name is Mukamati Musmanyakana Chaliwo. Tugenda mugwira wali ekibanja azimbawo. Hallelujah. So tuberenga tumufunanga. So wanempisa yaffe anadala mu Maryland. Kama favors we. Tukisanga wala lokisanga wano wokka. Ingeri ya kitume. We gather tumala okuba ku macha pasasa kata yakedde kuwatula so ndabula batayi mu court. Anaji yakedde okulagula eyo abalo. And then we netujja netumulira wano mukama tuze tumulira wano maaso. Somebody shout hallelujah. Ya tuyakedde olimba lumu banne musomba nakamya omukyalo kasitabeerawo maama wange ekitundu. Katonda abawaali. Yes, I mean, oba nali njogera ani actually kutoto anatueleza mu mpalo 2 weeks nebakuba tubadde n'abagenyi twakiriza batulagule batukyona kyona bakituwe then tweddemu gundi zaffe naye abantu abalina mantu ya Maryland omukyalo bebasooka okulangira oba oliawo kino twandikirabye naye bakoola Katonda n'obaako ekintu kye bawangula. Hallelujah. So Mama Nakamya Mukama akwenye omukisa. We are really so grateful for you being here. The Lord bless you. Ate banaye anti tumba simwogeddeko services z'obutagwa. Era atula maaso ne musikyaki atula amabega n'ensonga aba ayagala kulaba nti byonna bigenda bulungi. Ansubire institute. Kama Mukama mulungi. Omanyi badde Mother's Day kadola nkubye eriiso kubanga embasi kyogeddeeko kiyinza okubeera nti jinzo okufuna bwene kiko sekata wa janja binge wakimatatu wa thank you. Hallelujah. Ya ngenda kuimba na mulimba lumu tusumba sekata alirize. So happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day. Mukama favors you. Mukama favors you. Yeah, but Subiranti, Belafia Chimahiro have Mother's Day, right? We are grateful for all the mothers of what God has used you. Echo tata saja chikolanga closing and the kanyimbo luyimba. Then Mukama very watsa. Mukama favors you. Musumba badde abulira, it still came into me. Nezjukira ebire ebyo waliwo ebiro ng'ensi ekwefuulidde Mukama favors you. Ogamba bw'omala okuyitawo ogamba obaawo nayiseewo ntya. Now a name came, amanyi abaana bese Katonda bamutumanga amannya Shama, elo Mukama favors you. Katonda yambalanga okukola eno ogamba ne bamuwa erinnya Mukama favors you. Naye ekigambo leero obedde ekiri ku mmeme yange bakita Shama. Shama means God was there. Mukama favors you. Tell them God was there. So ngenda kuimba amannya ga Katonda gokka
Mumuda mwe shama kitegeeza Katonda yaliwo nakitegedde amina tofaayo obanga okitegedde kakitegeeza ojja kuyimira ku ebyo byonna kama famous anawe tumala amarazi batugabudde anti disemala nga yazze tatera kujja ku kyoto ne mwabazze abazze mu kaya $1 abagala haleluya kali kawe mama haleluya haleluya Elohim Adonai Shama Elohim Adonai Shama Elohim Adonai Shama Elohim Adonai Shama
friend of mine. He shines on me in love. He leads me through the darkest hour. He sends his holy down. He comforts me in sorrow. He longs to fill my cup. I say, Jesus is a friend of mine. He said, you never give me up. Jesus is a friend of mine. He shines on me in love. He leads me through the darkest hours. He sends his holy down. He comforts me in sorrow. He longs to fill my cup. I say, Jesus is a friend of mine. He said, you never give me up. No, no. He said, you never give me up. No, no. He said, you never give me up. Ain't it good to have a friend on whom you can depend? Ain't it good to have a friend when you reach your end? Who will lead you to another home where you can live and sing about the one who loved you on and made your life complete? Yeah, yeah, yeah. Jesus is a friend of mine. He shines on me in love. He leads me through the darkest hour. He sends his glory down. He comforts me so he loves to fill my cup. I see Jesus is a friend of mine. He said you never give me up. No, no. He said you never give me up. No, no. He said you never give me up. No, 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 never give me up. No, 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 never give me up. No, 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 never give me up. No, no. He said you never give me up. He will never give me up. What a blessing. If I could play the guitar 10% that. Mukama nga mulungi. Wedda ebyo byonna byonna obisirikiddeawo. Ono Bishop Mulamba naye musajja yeewombeeka n'asirika. Olala twetaaga okukeera tufune omukisa guno. Oluganda tusabe ekisa. Kati ani asaavinze brother Noah okuza omutawana? Babulaza bagenda okusavinga olwaleero. Ate bulaza yakusavinze. Bulaza basooke basavinge bamaama. Kati bulaza Noah yandisembyeyo. Na buli omu amaze okukuta. Oyogedde wano. Leya. Sebo mbimaze. Mukama mulinnya lya Yesu tukwebeza olunaku lwa leero. Otukuze bye tugenda okulya n'okunywa. Tubirangirako omukisa gwo Mukama. Bituwa amaanyi okukola omulimu gwo. Taata twebaza olw'amaka gano, olw'ekyoto kino, olw'ebigenda eby'obwa Katonda ebiri mu mitima gy'abaana be Mukama. Ow'omukisa ekyo kyatandikibwa wano mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Mukama w'omukisa w'oluganda ba bulaza ate bulaza Kalenzi so kamera